الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كان لزا الله سبحانه وتعالى ويو eyatutumira bannabbi nga n'ennabbi asembayo ye nnabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga n'ekigendererwa kya Allah kyali kyakulungamya bitonde kubanga amagezi gaabyo gebirina tegabimala kulungama okujjako nga bayambiddwako Allah subhanahu wa ta'ala nsaba ebyengala n'emirembe ku wekitiibwa Muhammadin n'abo bonna bonna abatambulira ku njigiriza ye okutuusiza ddala ku lunaku lw'enkomerero Allahumma amin. Ebigambo byaffe ebyolwaleero tugenda bizimbira ku ayemu ne hadisi biri ng'omutwe guli birrul walidain okubeera nga tuyisa bulungi abazadde ababiri. Allah atugamba mu suratu Nisa, a'udhu billahi minashaitanir rajim, wa'budu llaha wala tushiriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana. Aya 36 suratu Nisa. Nga mu aya eyo Allah atulagira ebintu bibiri ng'ate bikulu, nga n'ekibyongera okubeera ebikulu kubeera nti yabigatta wamu. Ekisookera ddala ibadatullahi wahdahu, okusinza Allah yekka nga situmugattikako bakatonda balala bonna. Wa'budu llaha wala tushiriku bihi shay'a. Era bannabbi ba Katonda bonna n'ababaka bajja nga bali ku mulamwa gumu ogw'okubeera nga gutulagira okusinza Allah subhanahu wataala yekka. Allah mu Qur'ani atugamba nti walakad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu ttaghut. Mazima buli kibinja ky'abantu twakisindikamu omubaka nga meseji omubaka gy'azze nayo ani ibudu llaha mubeerenga musinza Allah omu yekka wajitanibu ttaghut mwewale okusinza ebintu ebirala byonna ebisigadde ebitali Allah subhanahu wataala. Kale eyo aya ya 36 n'ebeera nga etukubiriza omulamu ogwo omukulu ng'era abantu abali ku nsi bonna bateekwa kubeera nga basinza Allah subhanahu wataala. Olaba n'ennabbi Isa alaihi salatu wassalaamu gwe basindika mu baana ba Isirayiri naye yabakubiriza babeere nga basinza Allah yekka n'atabagamba nti munsinze nze ne maama wange aa wabula yabagamba basinze Allah subhanahu wataala. Aya eri mu suratul Maide eyo, a'udhu billahi minashaitanir rajim, wa kana almasihu ya bani israila abudu llaha rabbi wa rabbakum. Yagamba Isa Masiya ye nabi Isa alaihi salatu wassalam n'akoola abaana ba Isirayiri nti ya bani israil abange mwenna abaana ba Isirayiri ibudu llaha musinze Allah rabbi ye mulezi wange wa rabbakum era ye mulezi wammwe. Allah n'akyogera kati banya nabbi Isa n'akyogera kati nti si ye si Katonda era Katonda tamuyinaako lulyo lwonna lwonna wabula amubala ng'omulezi we nga nange bwe mubala nti mulezi wange nammwe abampuliriza n'abanda be mumubala nti n'omulezi wammwe. Ya bani Israil ibudu llaha rabbi wa rabbakum, musinze Allah ye mulezi wange
era ye mulezi wamwe innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Omuntu anagezaako kukyusaamu n'ava mu kusinza Allah yekka n'amusinzizaako bakatonda abalala n'asinza Yesu nti Katonda n'asinza Mwoyo Mutukuvu nti ye Katonda n'asinza amasanamu nti be bakatonda faqad harrama Allahu alayhi aljanna agambye nti oyo ejjana agifuuye mu ŋŋombe. Mu Luganda ebagamba nti ejjana ogifuuye mu ŋŋombe baba tegeezaamu nti ebyokuyingira jjana biveeko, tojja kufuna kakisa kagiyingira olw'okubeera nti wava mu kusinza Allah subhanahu wataala omulamu ogwo nodda ate mu kusinza ebintu ebirala. Omulamu ogwokubiri oguli mu aya 36 suratu Nisa gugambye wabilwalidaini ihsana, n'abazadde ababiri mubeere nga mubayisa bulungi. Okuyisa obulungi abazadde musomo muwanvu nnyo ogwetaagisa akaseera, naye olwaleero kye njagaddemu kwe kuyisa obulungi abazadde ng'obasabira. Kye njagala okwogerako olwaleero kwe kuyisa obulungi abazadde ng'obasabira, era ng'obujulizi tujja kubeera nga tubujja mu hadisi bbiri. Hadisi esooka ya Abi Usaid As-Sa'idiyyu radiyallahu anhu qala, yagamba fima nahnu inda rasulillah iz ja'ahu rajulun min bani Salama, ndirumu twali tuli awali nabbi sallallahu alayhi wa sallam. Hade kimanyiddwa bulungi nnyo nti nabbi yabeeranga n'abantu eyiza mu muzikiti oba iwe makage. Aganti lumu tuba tuline nabbi sallallahu alayhi wa sallama nejjayo omusajja ng'ava mu kika kya bani Salama. Omusajja oyo n'agamba, yajja na kibuuzo, ya rasulallah, wange gombaka wa Allah, hal bakiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da bautihima, hal bakiya alayya min birri abawayya abarruhuma bihi ba'da mautihima. Abatusooka baalina entegeereza ekika ekya waggulu, bwe baabeeranga n'abakulembeze baabwe ab'eddiini ng'ebiseera babimala nga bafuna ekyokweyongerako mu ddiini yaabwe nga bayita mu kubuuza nabbi ebibuuzo. Daba noono avudde mu kika kye aze ewa nabbi, amaze okuwulira nabbi by'agamba, kyava amubuuza ekibuuzo nti abazadde bange abaafa nsobola okubeera nga nkolayo ekikolwa ekyokubayisa obulungi ate nga baafa? Luli nabayisanga obulungi nga muleetera kasukaali, ne muleetera ku mugaati, ne muleetera ku ngatto, ne muleetera ku muceere, naye kati essaawa eno baafa, nkyayinayoko akakisa ak'okubeera nga mbayisa obulungi? Nabbi sallallahu alayhi wa sallam qala na'am, naga nti ye, naawe ampuliriza ng'oyina taata we yafa, oyina maama we yafa, okyayina akakisa ak'okusigala ng'omuyisa bulungi okolewa birru lwalidaini, ng'oyita mbirwa, ng'oyita mbino bye ŋŋenda okumenyera wansi. Nabbi yamugamba nti ky'osigazza ekisooka okukolera abazadde bo obali bwentyo bayisiza bulungi, aswalatu alayhima, aswalatu alayhima, aswalatu alayhima tekitegeeza kubasaalira wabula kitegeezaamu aswalatu lughawiyan wa huwa dua. Aswalatu alayhima osigazza okubeera ng'obasabira, osigazza okubeera ng'obasabira. Ekyokubiri walistighfaru lahuma, era osigazza okubeera nga weegayirira Katonda abasonyiwe, osigazza okubeera nga weegayirira Katonda abasonyiwe.
Oli ayinza abulirizo okugamba nti okusaba n'okusaba bamusonyiwe birinamu enjawulo? Ye bwe nyimira ne ŋŋamba oba bwe ntuula wansi ne ŋŋamba nti Rabbi Katonda wange adkhil walidayya aljanna, yingiza abazadde bange mu jjana awo mbansabye. Allahumma wasi'i lahuma qabrahuma, ayi Mukama Katonda bagaziize entaana yaabwe mbansabye. Ekyo nsobola okikola kaakati wadde baafa. Aye nenyongerako n'okubeera nga mbasabira Katonda obbasonyiwa, alistighfaru lahuma. Era ngeri giba tusabamu Allah yagikola ki? Yagituyigiriza mu Qur'ani, waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ayi Mukama Katonda sonyiwa abazadde bange bombiriri, warhamhuma obasaasire kama rabbayani saghira, nga nabo bwe bandera nga nkyali mwana muto. Eyo istighfar. Ighfirli walwalidayya, ekyo sigala ng'okikola wadde nga abazadde tebaliiwo baafa dda, era bw'onooba okikoze kijja kubeera minal birri, ojja kubeera mu bantu abayisiza abazadde baabwe obulungi ng'olinga amutwalidde kakiro ka sukaali. Nagamba n'ekyokusatu wa infaazu ahdihima, kyosigazze ekyokusatu kwe kubeera ng'oteeka mu nkola endagaano gye baakola. Baakola endagaano naye ne balemererwa okugituukiriza olw'okubeera bafudde. Ekyokulabirako oli taata wayinza okugamba nti bwe naamala okukungula emwanyi zange ne mmala okufunamu ssente nja kugulayo omukeeka ngutwale mu muzikiti. Eyo ahadi gye yalagaanya okuyisa obulungi omuzadde, kwata omukeeka ogugula ogutwale mu muzikiti, taata wajja kusigala ng'afunamu, era ojja kubalibwa ng'okoze albirr. Taata we yalagaanyisa nti abo enaafuna kasente abantu b'okukyalo kuno batawaana nnyo n'amazzi, kaŋŋeene nsimise bowa bafuneko amazzi amalungi. Bw'oba okikoze ekyo n'otuukiriza kye yalagaanyisa oba kye yasuubiza, obeera okoze albirr, oba omuyisizza bulungi. Ensonga ey'okuna wasilatu rrahim allati la tusalu illa bihima, waliwo n'okuyunga oluganda olubadde tulina luyunga okuggyako abazadde bo nga be baluyunga. Nze nakula mu kyalo nga mulirwana waffe ennaku enkulu ajja n'azirya ewaffe, nga naffe bwe twagendanga ennaku enkulu ne tuzirya ewuwe, ng'ekyakikola kuyunga luganda n'enkolagana eyali wakati waabwe. Kayinaye bw'oba ng'oli kumpi n'abantu abo n'osigala ng'okyakolagana bulungi ne mulirwana wa muzeeyi we yafa, oba okoze albirri oba taatawo oba omuyisizza bulungi, maamawo oba omuyisizza bulungi. Maamawo bwe yalimanga ebijanjaalo ng'akola ki? Ng'aggyako ekibbo n'akiweereza wa neiba mulirwana wammwe. Naye bw'obeera ng'okikoze bw'otyo oba okoze ekyokuyunga oluganda maamawo kye yakolanga, era obeera ng'oli minal birri, okoze ekintu ekirungi eky'okuyisa obulungi abazadde bo. N'ekisembayo wa ikiraamu sadiikihima, olina okubeera ng'ossa ekitiibwa mu gyali mikwano gy'abazadde bo. Mwatambulanga nabo n'olaba abantu be bassaamu ekitiibwa, naawe sigala ng'obassaamu ekitiibwa. Era bw'onossaamu ekitiibwa jaga nti awo mwana wa gundi alabikanga taata waataafa kubanga taata we bye yankoleranga noono omwana byakola,
yazisanga mu kitibwa nuno mwana kyakola bonokola ebyo ojja kubeera ng'okoze albirri ojja kubeera ng'okoze eki ojja kubeera ng'okoze albirr kati ebintu ebyo noba obikoze ojja kubalibwa nti nno omuzadde omuyisiza bulungi wadde nga yavaawo dda mu nsi hadisi eyokubiri yo ya abi hurayira eryesoose rawahu abu dawuda wa bunu maja wa ahmad bw'ogenda mubitabo ebyo ebisatu ojja gisangayo sunanu abu dawud sunanu abi dawud musnadul imami ahmad ne sunanu ibnu maja bw'ogenda mubitabo ebyo ebisatu oba ojja kusangayo hadisi ezo hadisi eyo gyenjogeddeko ate abi hurayira atugamba eyo nayo nkulu nnyo قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غامبو مبكا وا الله وكساسه نيميره مبيريكويه كي ان الرجل مذموم سجى لا ترفع درجته في الجنه ان الرجل لا ترفع درجته في الجنه مذموم سجى اجاك ستلوا amadaalage mujjana bajja muyingiza ejjana bamuwe ejjana eye eyawaggulu ennyo fayakulu abuuze anna haza ng'abuuza Allah ndi Katonda wange gana amadaala gontaddeko gava ku kyokubeera ng'oganteekako fayuqalu bamwanukule bamugambe bistighfari waladika laka kagamba kasemba yako fayuqalu bistighfari waladika laka njebelono bituseko olwokubeera nti omwana we gwewaleka ku nsi yalinga asaba Allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwe bistighfari waladika laka yasabanga Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga akolaki ng'akusonyiwa kali bwe yakusonyiwa ebyakuyitirako n'agenda ng'akuwa ennyumba ey'emirembe n'agenda ng'asitula amadaala n'abeera ng'asitula amadaala paka lwe watuuka ku ddaala eryo abampuliriza era abandaba omulamwa gwaffe kusabira bazadde ng'okusabira omuzadde tekyetaagisa lunaku luyafiirako kino mulina okukuŋŋaana mubeere nga mumusabira nedda omufuuwo nga n'omuzadde mumutwalidde mufaananyirizeemu ng'omusibe ali mu kkomera omusibe oyo nga buli lunaku bwe yeetaaga okubeera ng'omutwaliraako okulya ne taata we yeetaaga edduwaazo yaumiyan buli lunaku mufe gyokumuweereza ekyokulya muweereza edduwa rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira musabire nga wakamala okusaala nze Khatim Nu'man WaMala nyina enkola yange egyokuva muzeeyi wange lwe yafa mu 2015 natandika okumusabira buli luvannyuma lwa swala bwe mba mmaze okusaala subuhi ŋŋenda okuva ku musaalo nga mmaze okusoma edduwa rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira nga nsabidde Nu'man Ssegguja nga nsabidde maama wange Maimuna Nakiwala ne dhuhuri bwetyo ne asiri paka kuyisya naawandaba yebebeera enkolayo bala abazadde bo nti bali mu kkomera abeetaaga obuyambi on a daily basis buli lunaku tolindirira kumala kukuŋŋaanya byakulya kukuŋŋaanya abooluganda abako n'ab'emikwano kukuŋŋaanya bantu aa oli bakuŋŋaanya naye nga buli lunaku obadde omukola ki ng'omusabira eyo enkola tubeere nga tugikoppa abantu bali beetaavu kibayambe Allah okubayingiza ennyumba ey'emirembe n'okubasitula amadaala nga bwe nkugambye nti anna haza omuzadde wagenda kubuuza nti ati bino nabituuseeko ntya
bamudde mundi bistighfari waladika laka olwokubeera nti n'omwana wo abadde nga akusabira babeere nga bakusonyiwa. Kati kyenjagala okubuuza gwampuliriza, omwana wo amanyi okusabira oba alindirira kuyita Sheikh Khatim wakusabire? Edduwa rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Agimanyi? Bw'aba tagimanyi, tulabanga kikwetaagisa okumutwala we bagisomesa abeere nga agisoma. Tukomawo. Tomanyi nti kiba kyetaagisa omutwale we bagisomera abeere nga agisoma, kimuyamba okubeera nga akusabira. Naye tugenda okuziika abafu mu nsi muno nga badde basuubira nti mutabani we eyajja okukulembera salaatul jeneza asabire taata we, naye n'abeera nga taliiyo, n'abeera nga tabimanyi, alina diguli mu bintu birala byonna naye nga diguli eyo eddiini tagirina. Kati oyo omwana si waladun salih, si mwana mulongoofu yaduu laka jjo okukusabira. Eno ssaawa y'okubeera ng'omuteekateeka omutwale mu masomero. Ennaku zino weegali agasomesa ebintu ebibiri, asome eno sayansi ng'eno bw'asoma ne tawhidi, bw'asoma ne fiqihi, asome hadiisi, amanyere edduwa ey'okusabira omuzadde lw'ojja okubeera ng'omufunamu okusinga lwe banaakayanira ebintu nga bamaze okuziika naye nga tebalinayo kyansi kaseera ke bawaayo okubeera nga bakusabira. Ate mbeera nga mukyabalina nga mukyali balamu, mubalagireko bwereere nga muyisa bulungi nammwe ababazaala. Eriyo ebigambo ebigambibwa kibirru aba'akum tabarrukum abna'akum, nti abazadde bammwe mubayise bulungi, abaana bammwe bajja kubeera nga babalabirako nammwe babeere nga babayisa bulungi. Naye bobeera ng'oliawo ng'abaana bo bakulaba engeri gy'oyisaamu omuzadde, omulambula ku lwayidi lwokka, omulambula ku nnaku nkulu zokka, totunula mu byetaago bye, totunula mu bizibu bye, nga n'omwana naye ayigalaga nti naffe tetaala bebe tubiteeka okumuyisa, oba tofunamu oba ofiirwa ng'ate akaseera kojja okubeeramu ojja kubeera mwetaavu nnyo okubeera ng'oyambibwa. Njagala okumaliriza nga mbagamba sabira omuzadde yaumiyan, buli lunaku naddala oluvannyuma lw'esswala ettaano, naddala mu kiseera wakati w'okwaziira n'okkima, kubanga nabbi sala salama yatugamba ti adduaau la yuraddu baina al azaani wal ikaama, ndi okusaba okusabirwa wakati w'okwaziira n'okukima kuyitawo obuyisi butereevu Allah n'akwanukula. Jangu mangu muzikiti, funa wuzuyo ojja osaale tahiyatul masjidi era akabbiri, bw'omala osaaleyo kabuliya ya zuhuri era akabbiri obeera akanya, otuule ku musaalo otandike okuwanjaga ebizibu bwe mu maaso ga Katonda. Ayi Mukama Katonda riziki ekalubye, ayi Mukama Katonda wensula bansumbuwa, ayi Mukama Katonda ebirwadde binnuma, naye oleme kwerabira muzadde. Rabbi ighfirli walwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kubanga nawo kaseera Allah yanukuliramu. Inda alharbu, mu kiseera ky'olutalo, inda nuzulil matari, mu kiseera enkuba weekolaki weetonyera, n'ebifo ebirala nabbi byatuyigiriza okubeera nga tusabiramu Allah abeere ng'akolaki ng'atwanukula. Abazadde beetaavu gye tuli, tubasabire essaawa yonna yonna, tubasabire mu buli lunaku, tuleme kubeera nga tubeerabira. Aye n'abazadde nammwe mwetereeze, abaana ne mba nga temwabayisa bulungi, nga temwabalera bulungi, mukwalire obulungi, mulimu mubasomesa eddiini yaabwe, be mba nga temwabasomesa bulungi mubiveeko ebyo tebajja basabira, be mbeera nga temwabalera bulungi tebajja basabira. Mwe abazadde abakyala mba mwabazaala ne mbalekawo ne mugenda ne mufumbirwa mu maka amalala, ne babeerawo nga babonaabona ne batasoma kulwokubanga maama wa abazaala taliiwo, tebajja basabira. Kubanga edduwa egamba nti rabbi, ayi Mukama Katonda, ighfirli, nsonyiwa, walwalidayya, n'abazadde bange taata ne maama, warhamhuma, obasaasire, kama rabbayani saghira,
njagalo underline nga kaga aye sembayo warhamhuma kama rabbayani swagira basasire ngana bo bandera nga nchali mwana mto tajja kusabira nga wamusugula kasasiro nga wamuleka mudwaliro wamusubula mutoyi nga polisi ya mujayo tajja kusabira nebo bango yagala kusabira obulungi nawe belango mukolachi ngo muyisa bulungi sanyu sinasanyuka nyo ngebigambe bitubitadde mu nkola kulokubanga abafuba fi na dalaba Abazadde bali mbweta avu tukose chance eno kabla fawati alawan ngebisaye tibina kubelanga bitubitako subhanaka allahumma wa bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين